Omwaka gwa 2014 ekitongole ekirwanyisa okusaasaana kw'akawuka ka mukenenya ekya UNAIDS kyafulumya ebiruubirirwa ebipya ku siriimu nga muno. Amawanga gonna gayina okulwana okulaba nga mu mwaka gwa 2023 gunaatuukira nga siriimu yaggwa mu bantu. Kino kyaviirako eggye lya UPDF okwesogga olutabaalo lw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya. Era eggye lyatandika okukola obupiira olw'ensonga nti abasajja abasinga baali balwadde akawuka ka mukenenya. Obupiira buno obukolebwa amagye buyitibwa bulinzi nga kino kitegeeza bukuumi era kungulu baayongerako akagambo aka osiyende nnyama ku nnyama ekitegeeza nti togenderawo. Kubanga lw'ogenda mubiri ku mubiri n'omuntu gw'otamanyi nga bw'ayimiridde ku ntonga za mukenenya kiba kiyinza okuviirako okufuna akawuka ka mukenenya. Lutinanta inaitwe Gilbert akulira akakiika akalwanyisa akawuka ka mukenenya mu bajasi ba UPDF aka Directorate of HIV and AIDS annyonnyodde nti obupiira buno basalawo okubukola kuba eza bulijjo abajasi baali bazeemulugunyako nti nfunda nga tezibatuuka. Kati ne tukola okunoonyereza ne tufuna ku brands ezaaliwo ne tugattagatta obwongo ne tufunamu ekintu ekyali general nga kisobola okutuuka buli omu nga teyeemulugunyiza. Alinaitwe era nnyonnyodde nti abajaasi abakyala baabasaba obupiira bukolebwe nga bulina omubiri ogukaluba. Ne tubongereramu ku kirungo ky'oba olaba era akapiira kaffe abantu bakaagala nnyo kubanga abakyala baatusaba tubongereremu ka rough texture. Enkwesa y'obupiira buno obwa UPDF yeemu n'obupiira obulala okujjako nti zino ziri mu langi ya magye. Tuleetanga kano akapiira ka bulinzi kituyambye nnyo akawuka okukendeera mu magye. Obupiira buno bwatandika okwesebwa mu mwaka gwa 2017 ng'okutuuka kati bafulumya obupiira obusoba mu bukadde butaano era bukozesebwa abasirikale n'abamagye nkati bagenda kufulumya obulala obusoba mu bukadde 30 nga ku mulundi guno baakubugabira n'abantu ba bulijjo. Olwedde tulinze obukadde 30 mu buna bwa kondomu bwe tusuubira nti bugenda tutwala emyaka emirala 5. Tugenda kugabirako bannaffe aba poliisi, abannaffe aba prisons, ne bannaffe aba uwa era nabo tugenda bawaako kwezo condoms naye n'abantu ba bulijjo kubanga abasirikale tebazikozesa bokka bazikozesa n'abantu ba bulijjo era buli anaatutuukiriranga yenna era ajja kufunako. Bino bye bijjidde ng'akawuka ka mukenenya wano mu Uganda keeyongedde mu bavubuka abali wakati w'emyaka 15 n'24 era omuwendo gw'abantu mu Uganda abalina akawuka bali akakadde kamu 40,000 nga ku bano akakadde kamu 300,000 be bakkiriza okunywa eddagala. Robin Anantale ne David Tamale bakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV. For correct-